Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Tutuuse n'akanyomero kaffe kano ekikolo n'eddagala era ng'olwaliro tugenda kulaba eddagala lyaffe eriyitibwa empoza. Empoza ddagala ddungi nnyo era lirimu ebika bibiri. Emu ewanvuwa n'ekola ekikoola nga kinene era egwa mu famire y'emu ne sezira. Eyina obumuli bwa pink era ng'eyagala kufaanana ginseng. Obumuli bubanga obukalu naye ate munnange nga bumuli bwa ddala. Kale ebikoola stem n'omulandira bye birimu eddagala era bw'oba ng'obiriddeko bitesitingamu sweet ate nga oestrogen kye kirungo ekisingamu obungi. Empoza eno ekolamu essential oils, eyina iron, vitamin C, aphrodisiac. Omulandira guyamba okutereeza embeera mu mubiri gwonna, eyamba omusajja ateesobola so ng'ate eyamba n'omusajja alina amaanyi agayitiridde. Gye bali abasajja abalina amaanyi agayitiridde nga ye bw'asituka okukakkana luba lutalo, kwagala kufiira ku muntu naye munnange abakyala bazira kiyita waggulu otega wansi, bo basigala bateze wansi era oboolyawo munnange nga kikkakkanye. Abakyala abagenda mu nsonga nga ziri scarcity like n'ogendamu leero oluusi n'otogendamu n'otuuka n'okulowooza nti bakuyita kusiba ngaga, abakyala abasiba engaga, kale empoza eno esobola okubayambira ddala. Abalina menopause effects nga menopause ebateganya, loss of libido, okukala oba okubundula, empoza eno ejja kubayambako nnyo kubanga eyamba nnyo n'abantu abalina fertility issues. Mu biseera ng'olowooza nti oyinza okuba wafunye olubuto, osobola okuteeka omulandira guno mu mazzi n'oba nga onywa amazzi nga gookya, n'onywa amazzi ago n'oba ng'ensonga eyo egonjoolwa. Abalumizibwa nga bali mu nsonga mukozese ku mpoza, ejja kuba nga ebayambako. Eyina tannins eziyambako mu mbiro, abalina embiro mugyekwate, ejja kuba nga ebayambako. Endwadde ez'omu mawuggwe, okukolola okusukkiridde, asthma eri very effective ne mu pneumonia. Omulandira gujjudde vitamin C, ajjanjaba scurvy oba olukanyanya ku lususu. Kale nno amagumba n'ennyingo gasobola okuyambibwa empoza eno. Autoimmune problems ng'omubiri gwekolako obulumbaganyi, twagamba nti autoimmune diseases z'endwadde ezisinziira mu mubiri mwennyini nga ne bakagezzimunnyo zaabalema okumanya origin yaazo, naye omubiri gubeera awo gwo ne gwerumbagana. Olumu zibeera triggered, olumu tezibeera, zo bukeera bukeezi omubiri ne gwekolako obulumbaganyi. So empoza eno eba esobola okukuyamba. Olubuto nga lukuluma ziyinza okuba ulcers, kozesa ku mpoza. Empoza eyina flavonoids ezi anti-inflammatory, so bw'oba ng'owulira okulungula kw'omubiri, okuma ebbugumu n'ebiki ebyo bwe bityo, kozesa ku mpoza. Ebikoola n'emirandira bikendeeza olusavusavu olwo olutali lulungi olusinziira mu musaayi lwe tuyita bad cholesterol. So osobola okukozesa empoza n'oba nga otereeza embeera eyo. Empoza ejjanjaba sukaali owa wansi n'owa waggulu, endwadde z'akataago, ekibumba, ensigo, ate bw'ojjanjaba ekibumba n'ojjanjaba ensigo butereevu ebiseera ebisinga oba ogenze n'okujjanjaba omutima. Kale nno okwongera amaanyi mu bitundu ebyekyama bw'oba ogenze nga gakukendeerako, osobola okukozesa empoza eyo.
Obulwadde omuntu aludde mu kulwala asobola okkozesa empoza okufuna amaanyi mu mubiri, okufuuyisafuyisa omusulo nga guwunya ng'ekyennyanja. Ekizibu kino kitera kubeera mu bakyala era kitera kulaga nti oyinamu ka infection, kale nno empoza esobola okkuyambako. Empoza eyamba nnyo ku Central Nervous System okubeera nga egitereeza, omuntu n'aba nga teyeerabiralabira. Abalwadde ba kisipi osobola okkozesa empoza eno n'oba nga weetaasa. Kale nno ggwe yenga oba oteeke emirandira ku mazzi agookya obeere ng'okozesa empoza kubanga eri anti-aging. Osobola okusekula omulandira n'okuteekera mu bizigo n'oba nga osobola okweyambayamba. Abalwadde b'obuko mmwe munywe empoza era mbakuutira nnyo nnyo nnyini ddala abakyala naddala abayina embuto temukozesa empoza kubanga eba esobola okulwonoona era n'olufiirwa. Kale nno bwe tutyo empoza yaffe bwe tugirabye era weeri awo mu kifaananyi etambula, osobola okugyetegereza n'olaba bw'efaanana. Baagala nnyo akuume atakuumira mpeera weewaawo.